yaka kyakuze kuseeya yaka Yesu likubo ge mazima bwe bulamu tubaniriza ku mukutu ogwa TV etwala abantu mu ggulu ndi ne Senga tusanyusa okula wamu nange tusanyusa okuddamu okusinkana. Amiina. Kama tusinkanyiza Senga. Wasiibye bulungi? Wasiibye bulungi. Wasiibye otya mu nnyabo? Ndi bulungi. Webala emirimu nnyabo. Emirimu tukola. Namwe njebale gya Mukama. Mukama asoosa mpola mpola. Waaw. Era nga wewombeese oli mulwadde? Ndi bulamu nnyo. Empewo yeempise. Awo getakuyiseemu? Mpewo. Okay. Atusaba ofune ebyokya okagobi. Amiina. Olunaku olwaleero atubaaniriza abaliko bakwano baffe ku mukutu guno twebaza abatulaba wano n'ensabira omuntu tanaakusubscribinga bambi kikole era nga tujja kusanyuka nga wegasse kuba n'ababulayo abatono bagenda tuletera okucelebratinga omutwalo omulambo gwe basubscribers ku channel eno banaye mutwagadde era nga olunaku olwakusala keeki tunywereko ne soda anti keeki ekutali soda ebanga etabaddeewo so tubayise mwennaku olunaku olutuukira naye nga mutwangulizeeko ffe twagala nakugirya kati tusaba subscribinge bambi baviewers baffe mwebale abakommenters bakomentinga bamikwano mwebalire ddala mwebali kwagala Senga mwamwagadde story ya Senga yatukutteko nange nga nze omukubbo nenewuunyisa nnyo era awo wennyini we yatutuusizza katugenze mu kitundu ekyokusatu nga yabadde ayogamba alina okutubuulirira kati nadde saamuli azaamaanya nga tugenda Kalamojja tusiibula okusituka tujja situka tugenda situka naye ndabye nga tewagenda baayo kakisa nga bwe twakikoze eggulu okulaba nti twogerezeganya ningamba tukikole kati nga tunaakusituka ate n'oluvannyuma tweyongerayo Senga otusuubiza okutubuulirira ffe abali mu bufumbo n'abo abaseekateeka okubujjamu abalimu tumanye ekyokukola n'abo abanaagenda okujja bagenda okujja nga bategedde ekyokukola kye nga bw'oli Senga akazindaalo kati nkakuwadde. Amiina. Mukama yeebazibwe. Amiina. Neyanziza nnyo olw'akaseera kano kompadde era neebaza Katonda azzeemu n'atusinkanya nate nga tuvudde eggulu tuddamu ne tusinkana nate. Neebaza n'abali ku mukutu bonna abaze batuwuliriza batugoberedde banaye mwebala okutwagala mwebala okutuwuliriza. Kati kantandike n'Abafumbo. Mikwano gyange njagala okubagamba mwenna Abafumbo abali eyo ekyamazima ebisoomooza mu bufumbo bingi. Senga wootuuse ndabawo naye nze mbadde nina ebibuuzo bisatu ennyabo nga njagala tubitemeeteme tutandike n'abaana abawala bakyali ku masomero nga bajja kumala okusoma abamu bamaliriza abamu tebamaliriza seera ebisinga bye bagenda nabo buba bufumbo abamaliriza n'abatamaliriza bona balina okukola ki naali agadde okusooka okubuulira ku baana abo mu dakiika entonotono ate tuyambe tudde ku baana abafumbo abaliyo tumalirize ne baana abaabulimu abaagalwa baabwe ne babalekawo oba obuulirira abakyala n'abaami obabuuliriramu naddala wano mu baalekebwawo tulabe baana bakkirizibwa okuddamu okufumbirwa n'abakkirizibwa okuddamu okuwasa naye tutandike n'abaana b'obuwala abatannaba wadde okugendako okuloza ku byoki ebyobufumbo nga bagendayo ne bayikyazaayo ne bavaayo naye nga tebannafumbirwa bya ddala. Amiina. Mukama yeebazibwe. Kati mikwano gyange njogera eri abaana abawala abatannaba kufumbirwa abamu oluusi baba bakyalina masomero ekyamazima ne basalawo oluusi bayingire mu kikola eky'abafumbo naye nga emyaka gyabwe teginaba na kutuuka ng'ate bwe tudda mu buntu ku nnono ya Kristo ennono ya Kristo tekkiriza mwana yenna atayise mitendera mituufu kubeera na muntu oba kubeera mu mbeera ey'abafumbo. Kati awo ne ngamba abaana abawala abaami mubaleke abavubuka abo omuvubuka ajja kutunuulira ng'oli muntu alabika obulungi otiba atandike mukwano kuwaana ffenna baatuwaana
twali tetulabika obi mukwano tolaba nakati okufuuka entula naffe mukwano twaliwo nga tulabika bulungi nga ng'entumbe kweri nga naffe twematira naye munango tukakisa n'okulubuka omwana omuwala omulenzi akuwaana n'otambula nga wenna bannoobula ekifuba kiragabakabina nekanyongerayo ekitumbu ekino munange oyagala oyagambala ekampi ekitumbu ebasobola okiramu naye byonna bwereera mukwano gwange omwami ajja kuwaana naye gwe abawala kye batamanya omusajja anoonya ekintu ekyo yagala gaana kino mbulira baana bawala kankyogere omwana omuwala mukwano gwange omusajja bwanamala okuteeka wansi n'akumanya ajja kutandika okulaba nga bw'otasaana nga bw'otosobola ki nga bw'otomanyi ki okiwulira mukwano gwange ate bw'anaavaawo ajja kunyumizaako omulala okiraba ekiwala ekyo kyangu okwata bukwasi ku ttu n'otwala n'omulala gw'anaanyumizaako naye ajja kulwana okulaba nga naye akuteeka wansi ate naye bw'anaamala okuteeka wansi ate naye akole ki mukwano gwange abo bonna balozaako buloza tekuliiko agenda kutuka mukama yebazi mikwano gyange omuntu omutuufu anaakutwala oluusi tada naawe nakugamba nti alozeeko abeera mugumiikiriza ate omuntu anaakutwala omutuufu gy'oyo ayita mu mitendera n'agamba nti bw'ayogera naye wano era olugira nga kuge naye omanyi nkoyo okubeera omu tuteeketeeke tugende tulabe Senga era ogenda okulaba ng'ekintu kyayogedde ng'akituukiriza naye ate mulimu ono n'ayogera nti tugende tulabe Senga neera ng'anoonya bw'omala okuva ewa Senga era ajja kujja agambe ate nze ndi bubi tokikkiriza kuba Senga mbadde sikwagala ewa Senga nandigenze era nagenze lwakuba nkwagala kufundizaawo amagezi ne bw'aba agenze ewa Senga beera mugumiikiriza kubanga era mujja kuva ewa Senga era akusoyesoye n'obugambo nedda sikyasobola gumiikiriza nange sikyasobola gumiikiriza ate bw'atandika sikyasobola gumiikiriza omutima gwo naye gugenda kutenguka ekitali kituufu mukwano ne bwe mba mugenzi ewa Senga tokkiriza okugenda ewa Senga si bwe bufumbo oba tonnatuuka ku kiseera ekigamba nti akati twagenze ewa Senga kati kangende mu bufumbo nedda mukwano kikwetaagisa bw'ova ewa Senga Senga alina ogenda mu bakadde ove mu bakadde mugende mu kkanisa mukube ekirayiro empeta erume engalo wadde abamu bagivola nga bagamba kyuma buumu naye ekyo kyekikakasa n'olwekyo mikwano gyange abawala bali mugumiikirize tewaliwo kyotasobola kugumiikiriza ebyo abawala bye bawoza omubiri teguliyo mukwano gwange omubiri bwe gutabuka kwata amazzi aganyogoga oguyire olaba obagunaddamu ne gwaka amazzi aganyogoga oba onabaga fridge ganaabe olimbulira mukwano oba oliddamu okwoza nti ate gwatabuse tekisoboka mikwano tuyiga okugumiikiriza ate mwanange bw'ogumiikiriza Katonda alaba okugumiikirizako n'aleeta omuntu omutuufu ate mu biro ebituufu okusinga lw'otomera ebisenge by'ogenda okwejjusa omwana omuwala obanga gy'oli otulaba tokkiriza kukufuula biwagu enkota yennungi eyagalwa ajja kwewagulirako saagala mmere ewaguddwamu mumwe wadde n'ogumu so nsooka nenjikebera ndabe kati bw'oneefuula enkota ewaguddwamu eminwa oba ekiwagu ojja tuuka ng'era naawe tosaanira nga tekyali ayagalamu naye kutwala nkota gye bajjeemu eminwa egimu mu ngeri eyo nze nsuubira bakitegedde tusobola okugamba ku bafumbo akagambo kuba ate abo bakulu ekimala nti n'obagamba ekimu bibiri bibayamba okutegeera abali mu bufumbo beŋŋamba nti bakoze batya kubanga kati okwawukana ennyo mu maka kususse abamu balabira ku basumba babakulembera ng'alaba omusumba wange naye yakyusizza n'awasomola ate n'akyogera n'agamba naawe oli wa ddembe bati abo oba oyinza bagamba ki amiina mikwano gyange gw'omufumbo ali eyo nga okyali mu bufumbo bweddala mukwano gwange leka kutunula bbali nze kye nategeera nti abakyala n'abaami ffenna tuli kyekimu
ffenna Katonda yatutonda nga tuli kyekimu okiwulira mukwano gyange nfumba yokka kankozesa ekigambo nfumba nfumba yokka yeyawukana ng'egyokubamu ejjiiko olina akuba ejjiiko pigya n'ogamba nti atonde ng'akawo kasuse bino ebyono nga byayitiridde okiwulira naye ate mukwano gwange olina ekyekyo Katonda kyateeseteese nga kyekikyo tewaliwo nsonga lwaki ogenda owankawanka omwoyo gwe wasalawo n'okkiriza n'olondayo mu bangi kkiriza omwoyo akumale kubanga mukwano gwange abaganda balina olugero olugamba nti abagundi abakazi endagala nnamu tezigwa mu lusuku mukwano ensi onoogibuna onoogimalako kkiriza olonde omuntu atya omugumira ku oyo ate omuntu omwoyo omwana yayimba oluyimba n'agamba nti kifa nsalira omwoyo bw'ona omugumirako kuba omusalirasalira Senga ennaku zino okukola okumazeewo nnyo amaka abakyala abakola bano babalansinze batya ebyokukola emirimu gyabwe ate nga n'obufumbo busigaddewo nga bunywevu kubanga omukwano kati guweddewo ensangi zino olw'okukola kw'abakyala ekyo nze nkijulira kyala akeera kudduka n'agenda okukola ku mulimu gye bamukozesa bambi bamwagala ku makya atuuke mu budde bali bamugoba akasente bakeetaaga akumayo wekanga naye akooye muntu empale n'azinyikira wiiki ne zibeera mu baketi ne ziwunya okufumba omwami we ng'alwawo nnyo okuwulira tesiti y'emmere y'omukyala gy'afumbye bakomawo naye oba tebalina mukozi oba bamulina omukozi yalina okufumba kiri kityawe mbadde nsinga okwagala mu bafumba amiina gwe balenya ensonga eyo muwala wange ekyamazima amatuufu kiri nti abakyala abali eyo mwenna abampuliriza essaawa eno mikwano gyange amaka okusobola okuyimirirawo mukwano ne bw'oba oyingira ssaawa 4 omukyala omufumbo kikukakatako okufumbira omwami w'emmere gwe kennyini n'ogimujjulira ne wandibadde ng'okola n'okoowa kubanga kiri wakiyingiramu ng'otegedde era ng'weeyamye okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwakyo. Simba wakati katono Senga nyinza oba omwami gwe nnina takola nga nze nkola nyinza oba omwami gwe nnina asooka okukomawo ewaka ng'alosa anyuka na ssaawa 12 oluusi yeekozesa ate bwe twali tukuba ebirayiro mulimu ebigambo bye twayogera nti twafuuka omuntu omu ate era n'ekirala mu bulungi ne mu bubi kati wano mu bubi bwange ye bw'afumba emmere eyo n'ensanga ng'eyidde kiba kitya. Amiina mukama yeebazibwe mikwano gyange ekigambo ekyo kyoleese kirungi nnyo naye ensonga eyo okuga nti omwami afumba emmere okuleka nga mwatula ne mukiteesaako ne mukikkirizganyizaako wuliriza mwana wange bwe muba mwatuula ne mukkiriziganya n'ogamba omwami n'ogamba mukwano nkomawo leeti naye munange n'osobola okufumba awo omwami wa ddembe naye bwe muba nga temwatula kukyogerako kukikkiriziganyako mukwano gwange ne bw'oba oli bize nnyo ng'omulimu gukola gutya gw'oteekeddwa okudda awaka ofumbire omwami wo kubanga obwo bwe buvunaanyizibwa bwo y'ensonga lwaki bwavaayo ewamu n'ojja ew'omwami si kukola wabula kufumba kyekyandeke era wajjira emirimu mingi wajja olina omufumbira olina okumwoleza olina okumulabirira olina n'okutuukiriza obubaka obulala byonna bibyo kakati kyoyagala kati oyagala otuukirizeeko kimu kyokka kya mu kisenge naye ebyeno omwami yaba akuteekerateekera ekyo bakyala okuleka nga mwatula ku mmeeza n'okkiriziganya ne mukwano gwo noga nti munange bwe naabanga nkeereye munange onoofumba naye bakyala mbeegayidde tugondobe ekisa kya Kristo kubanga bwe tuddayo mu bayibuli eyogera bulungi nnyo netugamba nti abakyala mugonderenga abaami bammwe ate bw'amaliza n'agamba abaami mwagalenga bakyala bammwe ne mu Peetero mwe kiri ate yo Peetero yagamba nti n'abakyala mwagalenga ki abaami bammwe n'abaana. Senga emmere njiguze nkomyewo naye ewaka gyagenda okulya kati awo buzibu ki bannange mwana wange nga nfumbe kale bw'oba osaze okumuleetera enfumbe naye ate mukwano gwange akamere k'ofumbidde mukwano gwo kanyuma nnyo okusinga eri gy'omuleetedde
enfumbire ddala kuba olaba mukwano si kigaana aba restaurant bafumba bulungi nnyo naye mukwano gwange bwe wali ogira bwoti tewateesako nti gwa kamera kakojja kano n'eri mu restaurant olw'okuba bali be basinga okufumba obulungi koba owo omwana nedda mukwano gwange naawe kennyini osobolera ddala okufumba ng'aba restaurant bwe bafumba n'okateekerateekera omwami we ate mukwano gwange omwami asanyuka nnyo ng'alidde ku kamera omukyala kafumbye golowooza restaurant ezo yali taziraba yandibadde agamba kansigala erindye ku mmere yeeri ate oba ewooma okusinga ey'omukyala naye aba yakutunuya n'akwegomba nasawo nagamba omukyala ono nga bwe mulaba bwenti ajja kusobola okunfumbira era ebinampomera. Abakyala muwulidde abadde beesibye ennyo ku mirimu nga gibamalawo okusayidya obufumbo osobola okulaba naye wooli newekuba mu tooki okwetereeza amaka go ne gatasaanawo lwa bintu bwe bityo balansinga eryato lyo ng'emirimu giwa obudde naye ng'ojjukira ate oli mukyala muki obufumbo oleme kwekubira sayidi emu ate omwami akuyite mu ngalo weewuunye ogambe akikoze atya nga bulijjo akuwaana nga bwakwagala yalayira talikuleka naye nga gwe omuviiriddeko oba oli awo okukuleka. Temusula buvunaanyizibwa bwammwe mukole kye mugwanidde kye babasomesa nga mugenda okulayira era kyewakkiriziganya nazo okutuuka okubanga naye baabuuza nti okkiriza wagamba bugambi ye waliwo ekikulobera nti nedda nze nno abakyala engeri gye muli bakulu mmwe mbavuddeko kati ngenda ku bantu abakyayiddwa era nga betugenda omayiriza nabo. Omukyala singa bamukyawa omwami we n'amulekawo example nsobola okugigamba nti kati omwami wo bwe yagenda n'ava mu nsi watugamba wooli gwe tewaddamu kwaniriza muntu yenna mu bulamu bwo awo nno oli example namu. Kakati abakyala bano balina nze ekintu kye baŋŋambako bwe nali nvubuukirira nalinako bwe nagwako mu mukwano ne gutakola kuwangala bbanga ddene bikaabyamu awo ng'oli muto ne byokawo batobitegeera naawe weesanga okaabye bakukyaye ne bibakukyaye tubitegedde. Omukyala omu naŋŋamba nno kati gwe kyayi mwana muto byokaaba nno nga temuli bw'onaakula n'otuuka gye tuli eno yensonga lwaki abakazi fe akuze tusaana okutta omuwala oba omukazi atutte bbaawo ensonga z'amaka ziri ennyeene ewaffe nga tukuze mwe abato bye mukola mubadde mubitegeera nabbitegeera. Kakati maama gwali myaka egyo ate gwe bwe nandisuubudde kuba olumu tubalaba nga balina obulenzi obuto oluusi babuzaala myaka gyo tubalaba. Abakyala abo abalekeddwawo kankitwale nga omwami tafudde bufi naye amuleseewo baati bakyasobolako ddala wadde okwekontrolinga ng'oggyeko bano abaana abato abawala abalimbwa obulimbwa okubakozesa ebikolwa ebyo nga bakozesa bwongo kulimbwa naye bano baba bakulu nga nekyagenda okuba tekiragisa mmulimba naye kennyini asobola okukyegambira omuntu. Abakyala abo we bamala okuba nga bafunye obuzibu bw'okwawukana n'omwami tafudde naye baliwo ab'emirundi ebiri abadde abali mu bufumbo obutukuvu n'abatali. Tusooke n'abatabadde mu bufumbo obutukuvu. Baba balina kukola abali mu bufumbo nga tebubadde butukuvu. Omukyala ayinza okuba nga abadde mu bufumbo nga si butukuvu nga n'okumwanjula omwami teyatewa na kumwanjula. Mukwano gwange oyo akkirizibwa okufuna omuntu omulala singa omukisa gubaawo n'afunayo omulala nga n'asobola okuyita mu mitendera ejja Kristo gy'ayagala eyo waddembe okugenda okufumbirwa. Mukiwulire temuddamu kulumya mibiri gyammwe nagibonereza omwami yandeseewo n'okuwasa takuwasangako bya ddala. Nze omukyala oyo ng'obadde ofunye obuzibu bwe butyo oli mukyala wa mpeta omwami akuleseewo agenza afunye omukyala omulala mukwano gwange gwe nkusaba gumiikiriza lindiira Katonda kubanga Bayibuli etugamba okuuma empeta eyo etugamba okukuuma obufumbo obutukuvu. Omwami yene bw'aba asazeewo n'akwata ekkubo n'agenda. Mukwano gwange weegayirire Katonda akuwa ekisa obeere omukyala omugumiikiriza olindiire Katonda kubanga tomanya oluusi Katonda asobola omusajja asobola okutambula n'akuleka n'agenda eyo yonna gy'aba apaalidde naye oluusi atuuka eyo Katonda n'akoma ku mutima gwe n'amukyusa n'akomawo awaka n'aba nga muntu mulungi. Mwana wetu ne bw'aba takomyewo topapa gumiikiriza
beerawo kuza abaana bo. Nze banaye nabagamba nze kati emyaka 2 nga ndi single mother. Owulidde nze nabagamba oli ne bwampitako ng'afaanana atya mwibiri temuliko nakugamba nti ate mama leero okumera olutiko. Ekyo Yesu yanyamba nnyo nnyo. Wadde omutima okubira tegulimu tegukyakuba ebyo. N'olwekyo gwe omukyala ali eyo omwami yakulekawo. Olina abaana tuula lera abaana bo lyemmere yo kandi nenyende nedda mukwano gwange tunuulira Kristo ye yakuwa omwami oyo. Tunuulira Kristo ajja kuyamba, Kristo ajja kutaasa, Kristo ajja kunyweza. Teri mulala mukwano gwange agenda kunyweza ku nsi kuno okuleka Mukama waffe Yesu. Emikwano ne bwe ginaabawo ne bwe banaakugamba ebigambo bitya mukwano gwange zikyesinga okwewunya ne bazadde bo waliwo kye batasobola kukolera naye ate Kristo yekanga yasobola. Badde balungi okuva gye twatandikidde paka wano tubeebaza okubeera ku mukutu guno naye temuguvaako bamukwano. Emwenye zammwe zigenda kwaka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Senga we bali kujja. Mukama akutuweera omukisa ku lw'amagezi ago. Alina amagezi awulire omwoyo kyagamba ki. Ekkanisa. Mbeere bulungi.